Tunji abali ku Salt FM mwena tubaniriza namwe abali ku Salt Television mwebale kwekumira ku munnyo mwebale okubanga ku munnyo ko mubeera mwebale abagubulira abalala abagulagirira abalala tweyongeddeko nnyo tubebaza abatusindikira ku message olusinga emisingi gyakagwa ngoli mitala w'amayanja oba ngoli kuno n'ogamba nti emisingi waliwo kyenfunyemu. Nerero tukomyewo okubaweereza yona gye muli abali ku Salt FM eziri e Busoga, eziri e Mbale, eziri e Fort Portal, eziri e Mubende, eziri e Mbalala, eziri mu Kampala, wonna wotukwasiza namwe ababiteeka mu data nga gotufunira ku YouTube ya Salt oba ngotufunira ku Facebook ya Salt, abatufunira ku Salt Media app emitala w'amayanja tubaagala nnyo, tubaagalira ddala mwebale okubanga mufisaawo akadde tumanyi kyebayita akadde ng'oli mitala w'amayanja era twagala nnyo okuwa value obudde bwammwe naye sofa feedback nungi nti obudde bwammwe titubwonoona bwonoonyi. Abatulabira ku Salt Television okuvira ddala ku free to air, abali ku StarTimes ya antenna, StarTimes ya dish, abali ku Zuku platform, abali ku Azam platform, abali ku Go TV platforms, abali ku DSTV, wonna Salt TV weeri olw'empeereza ennungi ekisa kya Mukama kyatutuusaayo naffe twagala okumaintaininga quality eyo. Mbaniriza misingi mbakulisa misingi jajjo ennaku zino tugabana ku muntu oyo gwe bayita dangerous person, omuntu ow'akabenje, omuntu omuzibu, omuntu omubi. Actually Yesu yamusaaminga apo bw'ati, yagamba nti omusege ogwambadde eddiba ly'endiga, era tewaliwo kyetuyitamu nga Bayibuli teyakyogerako. Yagandi mbasindika mu misege egyambadde amaliba g'endiga. So tiyatusindika mu misege egyambadde amaliba g'endiga gitulye, yatusindika mu misege egyambadde amaliba g'endiga nga n'obukuumi amaze obuteekateeka. Nolwekyo teweeraliikirira gwali mu bantu abakyamu, mu bantu abazibu, mu bantu ab'engeri zonna, mu bantu abalemesa b'owulira nga balabika balemesezza obulamu, ojja bayitako. Kyeweetaaga kiri kimu kyokka, ye program emisingi y'enjiri ebeera ku Salt Media esobole okukubulira abantu abo bwe bafaanana, naawe ogambe bwe mpulidde program abantu bano banneetooloola dda kati mbavaamu ntya. Gwe mugaso gw'enjiri. Enjiri ekubuulira gy'ova, ekubuulira ensibuko, n'ekuwa Katonda eyakutonda, n'ekubuulira lwaki wooli leero, era yeekuluŋŋamya mu magenda go okutuuka ate lw'oliva mu bulamu bw'ensi okugenda mu bulamu obutaggwaawo. Mbalamusiza era mbaaniriza mikwano gyange be twakolanga nabo emisingi tebannaba kusobola kudda kubanga tubeera ffenna mu misingi olw'ensonga nti still emmotoka tezisuka ssaawa emu ku nguudo zonna, newankubadde nga abamu zibakwatiddeyo naye zikukwatirayo nga naawe owulira muli kikuluma nga butanwa kubanga oba omenya ekiragiro kya gavumenti. Tubaaniriza abazzeemu okutambulira mu takisi nga temumanyidde ddala tulina kuva mu kibuga budde ki. Abamu baga nti tuveemu 7, abalala tuveemu 8, kisinzira gy'ova, naye nga embeera mpola tunyweze essaala ejja kudda mu nteeko tutuuke okubanga tuli mu ddembe lyaffe nga Uganda bweririna Mukama bwalituwa n'abali mu bukulembeze ne tubanga tusobola okutambula essaawa 24 okukolera buli we tuba twagalidde. Olunaku lwajjo twagabanye ku bantu abali mu kitabo kya Yokaana essula ey'omukaaga. Yokaana essula ya 6 abaawuliriza engeri Yesu gye yababuliramu ebintu bye ne baga nti tebijja kusoboka. Yababuliramu ebintu bye Yesu ayina bw'atambuza obuweereza, naye yababulira n'abagamba ekigambo ekyasinga okubeesittaza, n'abagamba nti bw'obanga tosobola kulya omubiri gwe era nga tosobola kunywa omusaayi gwe tosobola kukola naye. Twasomye era tusobola okwejjukanya Bayibuli egambye mu kitabo kya Yokaana essula ya 6. Yokaana essula y'omukaaga, Yokaana essula ya 6. Tutandikire ku lunyiriri lwa kumeka. Okay, mbadde saagala ziddamu zonna naye katuziddemu zonna for the sake. Yokaana essula y'omukaaga okuva ku lunyiriri olwa 52. Awo
Abayudaaya ne bawakana bokka na bokka nga bagamba nti ono ayinza atya okutuwa omubiri gwe okugulya. Awo Yesu n'abagamba nti ddala ddala mbagamba nti bwe mutalya mubiri gwange, bwe mutalya mubiri gwa mwana wa muntu ne munywa n'omusaayi, ne munywa omusaayi gwe, temulina bulamu mu mmwe. Alya omubiri gwange era anywa omusaayi gwange alina obulamu obutaggwaawo, nange ndimuzuukiriza ku lunaku olw'enkomerero. Kubanga omubiri gwange kyekyokulya ddala, n'omusaayi gwange kyekyokunywa ddala. Alya omubiri gwange era anywa omusaayi gwange abeera mu nze nange mu ye. Nga Kitange omulamu bwe yantuma, nange bwe ndi omulamu ku bwa Kitange, bw'atyo andya y'aliba omulamu ku bwange. Eno ye mmere eyava mu ggulu. Singa bajjajjaabwe bwe baalya ne bafa. Ayogera ku mmaanu. Emmaanu nga bw'ogirya tekuwa bulamu butaggwaawo, naye kuyisa mu bulamu obwa buli lunaku. Okay? When you taste the man, it could only help you survive in day-to-day life. But this one is about everlasting life. Singa bajjajjammwe, singa bajjajjaabwe, singa bajjajja bwe baalya ne bafa. Yokaana 6:5-8. Eno ye mmere eyava mu ggulu. Singa bajjajja bwe baalya ne bafa, alya emmere eno aliba mulamu emirembe n'emirembe. Ebyo yabyogerera mu kkuŋŋaaniro ng'ayigiriza mu Kaperunawumu. Awo bangi ab'omu bayigirizwa bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? Naye Yesu bwe yamanya munda mu ye nti abayigirizwa beemulugunya, twabayigiriza abe beemulugunyira kino, n'abagamba nti kino kibeesittaza question. Kale kiriba kitya bwe muliraba Omwana w'Omuntu ng'alinnya gye yali olubereberye? Omwoyo gwe guleeta obulamu, omubiri teguliko kye gugasa. Ebigambo bye mbagambye gwe mwoyo, bwe bulamu. Naye waliwo abalala mu mmwe abatakkiriza, kubanga Yesu yamanya okuva ku lubereberye abatakkiriza bwe baali, era n'agenda okumulyamu olukwe bw'ali. N'agamba nti kyenvudde mbagamba nti tewali ayinza kujja gye ndi bw'atakiweebwa Kitange. Ab'okubayigirizwa be bangi kyebaava baddirira. Twabadde ku lunyiriri olwo lw'6:6, Yokaana 6:6. Ab'okubayigirizwa be bangi kyebaava baddirira ne bataddayo, kano kabi nnyo, ne bataddayo kutambulira wamu naye nate. Kale abo titusobola basanga mu bulamu butaggwaawo. Naye kyali kirungi okuba nti criteria bagitegedde. Kiki ekikufuula omuyigirizwa wa Mukama waffe Yesu? Kiki ekikusaanyiza okugenda okutambuza obubaka obuva mu ggulu Yesu bw'aleese? Aleese bubaka bwa Kitaawe, naye naawe olina okutambuza obubaka bwa Kitaawe. Ne bakimanya nti oteekwa okubanga olidde omubiri n'omusaayi. Naye olw'6:6 lugamba nti ab'okubayigirizwa be bangi kyebaava baddirira ne bataddayo kutambulira wamu naye nate. Awo Yesu n'agamba 12 nti era nammwe mwagala okugenda. Simooni Peetero n'amugamba nti Mukama waffe, tunaagenda eri ani alina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo? Naffe tukkiriza
ne tutegeera nga ggwe oli mutukuvu wa Katonda. Yesu n'abaddamu nti sinze nabalonda. Sinze nabalonda mmwe 12 era n'omu ku mmwe si ye Setaani. Yayogera ku Yuda omwana wa Simoni Iskarioti kubanga yali agenda okumulyamu olukwe. Ye omu ku 12. Ebyokuyiga bano bingi lwakuba nti mweno programu ey'emisingi mbanzize kusomesa. Mbasize kubulira njiri eri ate gyembulira mulankyawa. Kati mu bingi ebyokuyiga ebiri wano nti wennyonnyolangako omuntu n'atambula naawe ng'akutegedde. Abantu otero bawuliranga bagamba nti gundi simutegeera. Tomutegeera ate oli naye. Secondly, ekirala ekyokuyiga ekiri muno, abantu bano abagamba nti tebakumatira n'abo abagamba nti bakumatira, kiba kitegeeza kimu kyokka nti abakumatira kati otambulira mu musaayi gwabwe. Yesu baali balina omubuuza kiki kyategeeza ku kulya omubiri gwe n'okunywa omusaayi gwe. Of course tekyali kyakumusalaasala bamuteeke mu sepiki n'omusaayi baguteeke mu bawulo. Kyali kyakubanga bamatira. Nga bw'olaba nti oli asobola okugamba nti newankubadde nga omusaayi naturally gwa red, naye engeri gyawagiramu pate ye, omusaayi ogumuvaamu gwa pate ye. Do you understand? Abantu bawagira klabu z'omupiira kala gyeyambala naga nti eyo musaayi gwe. Abantu bawagira political parties kala ya political party naga nebwo omusala ye kale esobola okumuvaamu. Naye ng'ekituufu kiri nti osigala olinga bw'atondebwa omusaayi gwo nga mumyufu. Naye olw'okubanga wamatira ekintu kiri obeera wakirya era nga wakinywa wakyebulizaamu. Nolwekyo Yesu kye yali ategeeza nti nga tebamumatidde kuba nti ne mu musaayi gwabwe ya flowinga. Okay? Tebagenda kusobola kutwala bubaka. Kati abatamumatira bangi nnyo ne batambulamu. Naye kubanga ye nannyini vision, ekyo nakyo kyakuyiga. Ekyo nakyo njagala okiyige. Kubanga ye nannyini vision yalina obusobozi obukwata abalala abateekemu ekintu kiri okutuuka lwanaafuna ttiimu egenda okubanga ekola ekyomugaso. Nolwekyo kinooti ng'ekyo vision bearer, abantu bayigiriza ekintu tebalina bo bakimuggyako. They can only be a part of it, but they cannot part from it. And if they quit, you can bring another team and they feed it with the same spirit of the vision, and the vision goes on. Nolwekyo njagala okwogera nammwe abamu abatera okweraliikirira. Naleeta abakozi bange bonna ne bababba, naleeta abantu bange bonna ne babatwala, oba wabaleeta kutunga, oba wabaleeta kukola nviiri, oba wabaleeta kutunda mu dduuka, oba wabaleeta kulabirira wakaawo. Gwe trainer actually sanyukiranga nnyo abantu abayita mu mikono gyo ebiro ne bituuka ne bagenda ng'okyaliwo. Even with experience in your vision ogenda kutendeka abalala. Gwe tokoowa kutendeka. Emigaso gyaffe gisuka mugumu abooluganda. Gisuka mu kuba nti olina abakozi abakola mu bizinesi yo ne gyeyongerayo okuba nti obatendeka okugenda okukola ebyabwe. So bw'obanga olina restaurant abantu bamaze okuyigiriza okufumba obanga babatutte bagende bafumbe walala wera ne gudu. Obanga bagenze kufumba byabwe webaze Mukama nti oli omu kwabo ababateekako emikono. Okay? Ekyo nno naffe ababuulizi b'enjiri kitukwatiramu nti obeera n'abantu nga gwe ababuulira enjiri n'obabatiza n'obawa foundational classes
n'obatuusa mu intermediate ne beeyongerayo ne babanga ddala kati babuulizi banjiri b'amaanyi naye ate nga twagala baveewo. Katonda bw'aba teyatuma muweereza kubeera mu buweereza obwo mirembe na mirembe, wandimutadde ebiro bye nga bituuse, eyo gy'agenze obwakabaka bwa Katonda buba bugaziwa. Kankomewo eno nveeyo mu njiri. Naba n'abantu abakuvaako ne bagenda bafumbira ewalala, ne bagenda bakola saluni zaabwe, ne bagenda bakola mu saluni endala. Singa gwe okuuma omutima omulungi wangi, singa okuuma omutima omulungi mu bulamu bwo n'osanyukira okuba nti waakiri Mukama akuwadde omukisa n'okwatako ku bulamu bwabwe mu lugendo lwabwe olw'obulamu, wandirabye nga gye bujja musobola okukola pati ewaka, musobola okuba nga mulina ebirungi oba ebizibu, n'olaba nga bonna abayita mu mikono gyo bakuŋŋaanye, bonna abayita mu mikono gyo nga bakuŋŋaanye. Si kirungi, nziramu, si kirungi okubawerekerezanga ebigambo, si kirungi okubakolimiranga, si kirungi okubaweereza ebbaluwa embi gye bagenze, n'oyogera ne bakulu banno babagagga banno n'oga nti oyo nno ssebo gwe wayingizizza eyo, muleke amwerabire. Togoberera, sanyuka nti obadde menta, sanyuka nti olina ettaffaali ly'otadde ku bulamu bw'olugendo lw'omuntu oyo. Okay? Era nkomawo n'erimwe ababa bamaze okuyiga, oyize okufumba, oyize okusiba enviiri, oyize okulabirira abaana, oyize ebintu bingi wadde oyize kubuulira njiri. Naawe gy'ogenze yogera ebigambo bitono. Actually, gwe wandyogedde by'okolako byokka, tewandyogedde byeyo gy'ova. Kubanga bajjajjaffe baalugera nti w'ova toyombye w'otera okudda. Ekikuzza kisobola okubeera ekibi, ekikuzza kisobola okubeera ekirungi. So kikugwanidde okugendanga ne weesirikira. Mukama wo ne bwazza omuliro ne bw'ayogera ebingi gwe sirika. Olidde wafuna dda eky'obugagga, wafuna dda eky'omuwendo, wafuna dda entandikwa, ky'olina kigenda kuyambako mu bulamu bwo bwonna obusigaddeyo. Okitegedde ebintu byo bigenda biyigibwa. By the way, abantu bayiga okubajja, abantu bayiga okuzimba, abantu bayiga okuweesa, abantu bayiga ebintu bingi naye bayigira ku bannaabwe. Kyova olaba nti amawanga gaba n'amakolero nga gakole oba sowaani oba sefuliya oba pikipiki oba mmotoka, zonna zisigala ziyitibwa ekyo, naye ng'amawanga ga njawulo, naye ng'abamu bayigira ku bannaabwe. Tewaliwo kintu Mukama kyaliganya muntu kuyiga nga tayagala kisaasaane. Nkiddamu, tewaliwo kintu Mukama kyaliganya omuntu okuyiga nga tayagala kisaasaane. Era nawe oba oyagala emirembe mu nsi yo ne mu bulamu bwo, buli ky'omanyi kiyigirize. Engeri yokka ey'okubanga ekintu ky'omanyi kiweereddwa value, kiweereddwa omuwendo, olijjukirwa, yigiriza nga bw'osobola ekintu ky'omanyi kitambule. Kale Yesu bwe yalabanga bano abayigirizwa bangi bagenze, kubanga tebaagadde kulya mubiri gwe era tebaagadde kunywa musaayi gwe, ate tebabuuzizza bamanye kyekitegeereza ddala kyeki. Bo bennyini beebuuzaganya ekibuuzo ne bagamba naye kaakati musooke mwebuuzeemu. Baalina obukuukuulu. Weewale abantu ababeera n'obukuukuulu. Weewale abantu ababeera n'obukuukuulu. Tuzeeyo mu Yokaana essula ya 6. Njagala okunoonya ekibuuzo kye beebuuzaganya bokka na bokka. Olunyiriro olw'enkaaga. Abo bangi ab'omu bayigirizwa, abo bangi ab'omu bayigirizwa be bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? So ebintu by'olabanga ebyangu ate mu balala bizibu. So bagenda kunoonya byangu. Programu y'emisingi egenda kunyumira kuba ndiwulira mu musaayi. Kyemanyi naawe awo egenda kunyumira. Kyemanyi egenda kuzimba. Tonoonyanga ebintu ebyangu mu nsi tebirina bwe bigenda kutuusa. Kiwandiike.
tonoonyanga ebintu ebyangu mu nsi tebiina we bigenda kukutuusa. Never pursue easy things in this world. They will take you nowhere. Kensubire nti nkiziza bulungi mu Luzungu. Never pursue easy things in this world. They will take you nowhere. A statement y'Oluganda egamba tonoonyanga ebintu ebyangu mu nsi tebiina we bigenda kukutuusa. Era olw'okubanga ebintu bino ebyangu tebiriiko bituusa muntu, abayigirizwa bano tetubamanyi mannya gaabwe. Baafiirwa opportunity ey'okumanyibwa. Abange, omuntu tamanyibwa lwa mannya ge, omuntu amanyibwa lwa mirimo gye. Kiwandiike, omuntu tamanyibwa lwa mannya ge, omuntu amanyibwa lwa mirimo gye. No one gets famous because of his or her beautiful name, but because of the works. No one gets fame because of his or her beautiful names, but because of the works. Twatudde amannya nga mazibu nnyo, nga muyina okwekaka okuyiga erinnya ly'omuntu oyo, kubanga ayina kye yakola. Okitegedde, amannya agamu gakyaliko n'empaka olwaleero. Wadde oli musomesa, omwana asobola okusibirawo sente ne zikulema okulya, n'akugamba nti spelling Swaziniga. Oba nnyukuta mmeka eziri mu kigambo Swaziniga. N'omaliriza ng'ennyukuta tozitegedde, naye ekigambo ekyo kiwanvu, kizibu, erinnya zibu lyakwatula. Naye kubanga alina kye yakola, erinnya lye lyatulwa. N'olwekyo ebintu ebinaakuweesa erinnya ly'okumanyibwa si byangu, bizibu. Era eri abansaasira ne bugingo ebintu nga bizibu. Abasajja nga bakugolokokerako, basajja nga bakutambulirako, basajja nga bakwogerera, basajja nga bakuwalana, basajja nga bakola batya. Sibirabanga ebizibu, kubanga naawe abeera ngamba tetwava ffenna e Masaka, tetwasoma ffenna mu kalaasi y'emu, tewaliwo kintu kyanditugasse singa nali nkola byangu, singa nali nonzeeyo ebintu ebyangu, sanditegerekese. Era bangi abandi badde bamanyibwa mu mulembe guno nange mwembotolera, naye ekibalemesezza okumanyibwa kiri kimu kyokka: baanoonya ebintu ebyangu. Buli lwe bakwatako ne balabalira ng'ekyo kizibu, ng'ekyo kirabika kikaluba, nga badduka nga bagenda banoonya ebyangu. Naye era osanga banyumya ku ffe abakola ebirabika nti si byangu. So abayigirizwa bano badduka nga bennyininyini baga nti ekyo kizibu tekisoboka. Yokaana 6:6, John chapter 6 verse 60. Abo bangi ab'omu bayigirizwa be bwe baawulira ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, rumakinge, ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, nziramu, rumakinge, ne bagamba nti ekigambo ekyo kizibu, ani ayinza okukiwuliriza? So baalina okutwala same message. N'olwekyo Yesu baali balina okusooka omumatira. Kati nkyadduka nga ngenda ku dangerous persons. Dangerous persons babeera bwe batyo. Mu kifo ky'okubuuza bakola obukuukulu. Abantu abo babeera bazibu nnyo mu kika. Abalinayo akakundi mu kika, in a clan, baba bazibu. Abantu abo babeera bazibu nnyo mu company, bakola akakundi, bakola akakuukulu. Abantu abo babeera bazibu nnyo mu kanisa, bakola akakundi, bakola akakuukulu, babaako akabondo ke bassaawo. Akabondo gye buva bukoma, tewaliyo kabondo kazimba. Ekintu kyonna ekibuuzibwa abantu, omuntu ateekwa kubeera assertive, n'abuuliza mu lujjudde, oba n'abuuza gwe kikwatako,
so si kudda bbali. You can imagine. Ate tekitegeeza nti abangi temulina akabondo, n'abangi musobola okuba n'akabondo, kubanga bano baali bangi naye baakola ogubondo. Abaagenda mu kiro ekyo baasingira wala nnyo emirundi 5 ku baasigala. Abaasigala baali 12, naye 12 baagana okubeera mu kabondo kali. Bali abali mu kabondo kali bonna baali discouraged. Twogera mu biseera bino nga tweteekerateekera ebiseera ebijja. Tolowooza ng'obeera mu kabondo akakola assessment buli kaseera nga tekaagala kukola ku bintu bizibu. Tolowooza ng'osobola okuba ng'obonaabona olwa gurupu ennene gy'olina, naye nga gurupu eyo eyagala byakuliira ku mukeeka, nga gurupu eyo eyagala kuliisa bijanjaalo mpiso. Kubanga twagala okuzuula lwaki okoze emyaka 2, lwaki okoze emyaka 25, 34, lwaki okoze emyaka 5 okudda waggulu. Nabagamba judgment nja kusinga giteeka ku myaka 5 okudda waggulu. Lwaki okoze emyaka 5 okudda waggulu nga emyaka egyo gyonna tegisobola kuvaamu mmere ekubeezawo myezi 2, 3, 4, 5. Okitegedde? Emyaka mingi nnyo. Kiki ekissa emyaka egyo? Don't you think you got involved in a bad company? Bad company corrupts good morals. Emikwano egy'abangi ennyo bwe gito gimanyi okwonoona empisa ennungi. So bano ku bakafaananyi baalagawa era baatwala ki? Baalagawa era baatwala ki? Naye ekirungi ekyaliwo baaviira Yesu. Era Yesu abooluganda ekirala ekyokuyiga ekiri wano tagamba nti munyambeko omwe abasigaddewo, tunoonye abantu bano baalazeewa. Weegenderezanga nnyo omuntu akuyambye n'agenda n'akulekera obulamu okuba nti ate ogenda omunoonya weekomezeewo yoleke. Ekigambo ekyo nze ntera okikozesa kyeri waffe Masaka. Weegenderezanga nnyo omuntu akuleseewo olw'obulungi mu mirembe, okumunoonya omukomyewo osobola okuba nga kyeweekomezaawo tojja kisobola okomyawo yoleke mu bulamu bwo. So Jesus' suggestion was never to look for those that have quitted. Okay? Abamu wandibadde wala naye oyina b'obeera oyagala okukimako nga mubadde mwenna. Kyandibadde ekirungi naye oteekanga ku minzaani. Gw'oyagala okusika mu kinnya tagenda kusika akusule mu kinnya. Okitegedde? So Yesu talina kiteeso kyonna kye yaleeta nga kirabika nti ekiteeso ekyo kyakunoonya bagenzi. Wabula ne bana abasigaddewo ababuuza era owulira nga yali disappointed. Buli muntu muffe afunayo oku disappointment. So Jesus was not happy, but he quickly came back. Yadda mangu. Kyobala bantu waliwo emboozi yaddako naye ne bano yabawa choice ebyokuyiga bingi ebiri mu chapter eno. Yababuuza nammwe mwagala okugenda. Kiba kirungi era obutayanukula obanga kyogenda okwanukula tokyekakasa. Bali 10 bonna 12 tebaayogera. Omu ye yayogera. Eyayogera fortunately n'ayogera sense. N'agamba tunagenda eri ani alina ebigambo eby'obulamu obutaggwaawo. Awo bali bonna n'abanga aboogeredde. Olumu osirikanga bwe kiba nti Katonda gwe gw'alonze okwogera. Oyogera ng'omaze kwekakasa at least at the last minute okusinga okuba nti gwe osoose n'otokola makulu. Ate oli bw'aba ayogedde ng'owulira ayogedde bulungi, kirungi okuleka okwogera kwe ne kuba nga kwe kugenda mu maaso. Waliwo abantu abawanika emikono nga njagala okwogera ng'oyo bw'ayogedde. Nedda.
oli amaze okwogera. Do you have a new idea or not? Bw'aba amaze okwogera ekyo kyotegedde ekisigaze mu kyayogedde n'abaliwo nabo bagende nga batwala amakulu ge bagyemu. So Simoni Petero bw'amala okwogera Yesu tiyabagoba naye yali lwedde okubata addemu atandike nga maliriza ekitundu kya purogulaamu y'emisingi ekisooka olunaku olwaleero. Kakasanga nti abantu bategedde okwolesebwako. Abalemeddwa baleke bagende. Tolina buyinza wadde amaanyi okukaka abantu okubeera mu kwolesebwako. Okay? Nziramu. Kakasanga nti abantu bategedde okwolesebwako. Okay? Abalemeddwa abagamba nti kuzibu nnyo baleke bagende kubanga bw'onoobazza tebalina gye bagenda kuganya genda maaso. Let some people go out of your life. Leka abantu abamu bave mu bulamu bwo. Togoberera toddamu na balowoozaako. Waliwo gwe b'olina okweggyako. Kati ate twogera ku bakweggyeko. Groups bbiri zonna you have to let go. Group egamba nti ebintu bye bizibu. Togamba nti ndoka mbaddemu ekyo boli awo nze nabaddeko ekikyamu. Omuntu atakutegeera mu ntandikwa ne makkati tajja kutegeera ne ku nkomerero tajja kutegeera. Baleke bagende. Secondly, ne boli nabo batexting bagezese. Nabo balinga bali babuliddwa bulibulwa maanyi gavaawo. Yesu kyeyava abuuza bano nammwe mwagala okgenda. Kubanga nkuddiramu tewali agenda na original idea nga vision bearer bw'abeera nayo. Buli agenda n'ekyo kyategeddeko. You can always start again and build a team. Obuyinza obuzimba team bwaweebwa vision bearer. Bwaweebwa nannyini kwolesebwa. Nze gwolaba nyinza okuwa ku bujulizi mu dakiika emu. Sisomangako bya TV, technicalities and so forth and so on. Ne radio. Naye be natandika nabo. Bangi bagenda. Ebintu bino kizibu n'okumanya nti mubeeramu agenze. Bisigala bigenda mu maaso kubanga nze nga nannyini kwolesebwa. Mbiyigira ku mulimo. Mbiyigira mu kukola. Agenda simunenya. Oli asobola otuvaako ng'alaba tetuna bwe tujja kujja ssente. Amaaso ge nga gali walala. Ng'alaba zaayagalawo tezijja kulabikawo. So ng'ate nannyini kwolesebwa. Tabeera mu short term minds. Abeera mu long term thinking. Katugende mu kuwumulamu tukomewo. Kitwale nga kikulu ekyo. Nannyini kwolesebwa. Abatanoonya ya leero. Aba anoonya future. A vision does not mean today. A vision means the future. Sigala ku Soul. Soul Television. Femunyo. Mbaniriza mukulikeyo mu bulango obwo butabadde bungi nnyo. Ekitundu ekisooka eky'emisingi kyabadde kiwanvuko kubanga nabadde njagala obeeko kyotegeera. Kino ngenda kiggulawo ekitundu ekyokubiri nga nkugamba nti atakumatira tommalirako biseera. Toyonoonanga budde bwo. Kumatiza ataagala kumatira kisobola okuba nga kiri muli munda mu ye. Bayibuli yeesomesa bweti nti omusirusiru ne bw'omusekula mu kinu tanoga, ebirala bye wataddemu byonna binoga. Oba mu bufunze enjogere nga bwe mwogera, atakumatira nawe tomumatira. Naye ndowooza kaŋŋambwe bwe nti atakumatira mugjeeko ebirowoozo. Kola ky'otegeera ky'oteekeddwa okukola. Atakumatira mugjeeko ebirowoozo. Kola ky'otegeera era ky'oteekeddwa okukola. So mu kitabo kya Yokaana essula y'omukaaga okuva ku lunyiriri olw'ataano mu ebiri okutuuka ku lw'ensanvu mu olumu, abasajja abaayawukana ne Yesu n'abo abaasigala naye baaliko ebyokuyiga. Ekirala ekyokuyiga ekiriwo kigenda kubeera kizibu nnyo okuopaletingira mu nsi nga aopaletingira mu ggulu.
ntegeeza ki nti ne mu 12 abasigalawo mulimu omutemu Yuda Iskariyoti ne mubaamu ne Ssaababuusabuusa Thomas ne kyalaba ayagala oyongera okitakula kubanga yagamba nti Yesu bw'abanga azuukidde nze mmala kusonseka engalo mwe baafumita emisumaali mu ngalo. Okay, ate alina okubikula n'embiriizi ze nze bwe nsonsekamu ekibatu kyange ngamanya nti ye Yesu gwe baakuba effumu. Zaali teziri busa nga Yesu azze. Bano abaamulabye edda n'abavaako n'agenda yeeyoleke Thomas n'amulaga engalo n'aziraba nga zirimu ebituli. Agenda omwebikulira Thomas n'akuba endu n'agamba nti nakkiriza dda n'agamba nti okukkiriza kunakutegedde omala kukwatamu. So yalinawo ababuusabuusa naye at least ofubanga nnyo mu bulamu obwo bw'oba onookulaakulana ekitundu ekinene kibe nga kiridde ennyama yo era nga kinywedde omusaayi gwo amakulu gaakyo nga vision gy'olimu ekulukutira mu kitundu ekyo ekinene. You are not going to find perfect people 100%. Nchidamu. When you are building a team, you're not going to find 100% of the perfect. Ne Yesu agamba bw'ati nti teyajjirira batuukirivu naye abalina ebibi olw'okwenenya kati babeere bantu balungi. Nolwekyo tukwata ku bantu nga talina kyali naye Mukama n'atukozesa okuyamba mu bulamu bw'omuntu oyo n'afuuka ekintu. Okitegedde? So wabaawo ekigera ky'okufuuka. Waliwo akumatira ennyo, waliwo akumatira matiramu, waliwo akumatira akatono, waliwo atakumatirira ddala, waliwo adduka, ne wabaawo atakuvaako naye ate n'asigalawo. Kati kyenjagala oyiga olunaku lwa leero, how to manage the dangerous people in your lives. How to manage dangerous characters in your life. How to manage dangerous persons. Abantu abo olunaku lwajjo twaboogeddeko ne tugamba nti group 1 era gye twabaddeko, they walk with you but they don't really believe in you. Though God can use you in front of them, they can't believe it. Basigalera siru tebakkiriza nga Mukama akukozeseza ebinene mu makati gaabwe. These people can delay your vision, but they don't know that they are also delaying themselves. Mukwelesebwa kwonna kw'ogenzemu oba okolera mu kitongole oba okolera mu industry oba okolera mu factory oba okolera mu ki, amaanyi ago g'oteekamu ekintu ekyo kyambuke wadde owulira nga atali shareholder waakyo, amaanyi ago gayamba ggwe. Nsobola obawa ekyokulabirako nga kyangu nti bw'oyingira mu ttiimu n'okola n'amaanyi go gonna ne bweba ya ggwanga ne bweba kilabu ya kitongole ne bweba kilabu ya muntu, omuntu oli asigaza kilabu ye, eggwanga lisigala ggwanga, ekitongole kisigaza kilabu yakyo, naye gwe akola ennyo okukiteeka waggulu, weeyongera waggulu n'okirekawo ne bakwenyumirizaamu benyumiriza nga bayitawo awo. Era nze abaana mbagamba ku social media, nti bongeremu amaanyi mu kwolesebwa kuno Katonda kwe yatuwa. Naye omuntu tateekwa kuva ku soloti ng'adda mu Uganda. Omuntu ateekwa okuva ku soloti ng'agenda nange kuba engoba. Either agenda ku CNN, agenda mu Al Jazeera, agenda ku BBC. Okuva mu soloti mu Uganda n'ogenda ku mukutu omulala, it is a demotion. Mukutu ky'omulala gw'olabye nga gukola ekintu kyagwo nga
gukikoledde mu gwo gwokka ne gugenda gujjuza ekisawe ky'Ennamboole ne kibooga ne wabweru ne wajjula naye ng'ate ne mu community gy'oyita eggwanga lyonna n'amawanga bonna nga batuuninze Salt. Amakulu gaakyo ndi singa waliyo ekifo nga kigendamu abantu bukadde 5 twandimobilizinze abantu ne bajjulaawo naye abantu buli omu gyali n'ab'emikutu emirala bonna ne batuuninga Salt naye ng'ekirango twakikubira ku Salt kwokka Nambole najjula ne webero ne wajjula meaning nti ne batutatwala results eziva mu bantu ffe tumanyi kye tuli era batuba tugaba orientation mu bakozi baffe tubategeeza this is the biggest media house tetwetaaga muntu kutulangirira gwe buuza nti ani atamanyi Salt. If the brand is known to everyone, old, medium and the young, what else do you want? All you need is to maintain the content so that the brand keeps growing. So lunaku lumu nange mmanyi nti bulikya nenenyumiriza mu mukama waffe nti waliwo yava ku Salt wuyo tumulaba ku CNN naye bw'ova ku Salt n'ogenda ku media houses endala okusanyukira basobola okuwa sente nyingi naye erinnya lyo libalibwa. It is a demotion. Salt is undeniable. Ng'erinnya bwe liri Salt nti buli nnyumba erimu omunnyo bwetyo ne Salt bweri naye waliwo abagifudde ekyo kyekyantutteyo tiimu egifuula ekyo mwe balironda omu ne bamutwala mu batusingako. Kati amaanyi g'oteekamu ku paati y'omu vision yonna gayamba kampuni eyo brand yayo okulaakulana naye gasinga kuyamba ggwe. Bw'oba kitunzi wa kampuni omulala ayina sales nga yagala zirinnye ajja kujjajjayo ggwe kitunzi wekka kampuni talina buyinza bugigula. Bw'oba musambi wa mupiira tiimu eyagala okubusitinga tiimu yaayo ejja kujja ku kime. Nolwekyo obanga olipoota toweerezanga ng'ogayaala. Abawala bangi ababadde bakola mirimu gya kuweereza mmere ku buwooteri omanye ekigambo wooteri e Uganda kikola okuva kwali mu mbaawo okutuuka mu 5 star. Kati kankozese kyemutegeera abawala bangi ababadde bakola mu wooteri ezo nga bwe ngambye nti ekigambo wooteri kikozesebwa wonna nga wobajjeewo amaka ng'okola n'omutima gwo gwonna emirimu gino egisooka gyonna ogyenyigiramu ate bwe kutuuka okusaavinga n'osaavinga abaagala okuwalula tewaliwo n'omu gwowa chance n'olabika nti you are an outstanding woman because of hard work. N'olabika nti you are an outstanding woman because of hard work. Gy'okolera tuwategeeza nti wasiraana wategeeza nti oli mu kwezimba oli mu kwekolamu mulimu bakulabe bangi abafunye amaka nga bagajjeeyo ate bangi abafuuse football abafuuse ab'okweyambisa ab'okusambamu era ng'eyo gye bakijje gwe weezimbira karakitayo. Yesu kye yakola wano kwe kunnyonnyola yaani karakita yo tewali agikuzimbira brand yo gwo gyekolera. Abatuwa emirimu abatugata mu kwolesebwa kwabwe kino kye batukolera batuwa platform. Nkiddamu abatuwa emirimu abatugata mu kwolesebwa kwabwe batuwa platform. Platform yaki? Platform to perform. So newankubadde nga tiimu eba nnene naye reward ejjirira individual. Newankubadde nga tiimu eba nnene naye empeera enoonya abakola ennyo. Kyova olabanga omuzannyi basobola omutwala naye ng'ate waliwo abalala baamuwanga omupiira naye engeri gyagukimamu n'engeri gyagumalirizamu. Africa Cup of Nations egenda okugwa
Sekafa egenda okugwa, liigi egenda okugwa, nga ye bamulonzeemu dda, so ng'ebadde ttiimu nnene. N'ekyo kiba kibi obutabeera ttiimu player, kiba kibi obutessaamu maanyi. Era nsabira abalina talent mu Uganda bongeremu nnyo amaanyi. Industry eri open, ffe tugamba tulina abalina ebirabo bangi, endulu tuzikuba ez'akaleekereeke, Premier League etusasuza, DSTV ne tugisasula mu bwangu, abantu bakola kyonna ekisoboka okubagira emipiira gy'ebwe, naye tewaliyo omwana waffe n'omu. Simply because eno ebigambo bwe biti enjiri bweti eba tenaba oluusi kubuulirwa. Amaanyi gonna g'okozesa gayamba gwe wadde gazimba ttiimu. Amakulu gakyo ntukyabuliddwayo omuntu eyeemalayo, kubanga muno mu Uganda omupiira gugwa n'owulira nti waliwo ddala yali yeetunze, either nga yeetunda ku club level oba nga yeetunda ku national level, naye nga weerabidde nti otunze destiny yo. Oteekwa okuba nga olengera wala. You must be a long-term planner. Oteekwa okuba nga toli short-sighted. Buli lw'ofuna platform gikozese weemaleyo. Buli lw'ofuna platform gikozese weemaleyo. So abantu bano mboogeddeko ne ŋŋamba nti mu kukutawaanya abantu bano abatakumatira, notisi zaffe zigamba nti these people can delay your vision, but they don't know that they are also delaying themselves. Kembadde nkoose 20 nzeeko nkyali ku gurupu emu, gurupu eyagaana okwawukana naawe nga naawe oganye okwawukana nayo. They walk with you but they don't really believe in you. Katonda ne bwakukozesaayo ekintu era basigala bawakana, balwanira muli ne balwanyisa okwolesebwa, naye ng'ate be basinza okufiirwa, kubanga gwe Katonda asobola okumala n'akuzibula amaaso n'akulabula nga bolaba nti pulogulaamu eno ekolebwa eyina beerabula. Katonda bw'akuviirayo n'akulabula obasuula nga tebalina walala wakwekwata. Abalungi era nkugamba nti bamuva mu lokodawuni, naye ate nga toyize bantu b'oteekwa kujja kusumbuwa, osobola okuba nti emyaka egiddako mu maaso gwe bakoze giri fruitful, ojja kuba n'obuzibu bungi. COVID-19 ayinza obutadda, naye ate retirement egiye ejja kusumbuwa. Gwe bakozesa alitayalinga neyekozesa alitayalinga, naye bombi balya kubibala by'emikono gyabwe bye bafunanga bakyalina amaanyi. So you must learn this group. Ekigrupu kino njagala kusooka okiteekaawo. They walk with you but they don't really believe in you. Though God can use you in front of them. Kubanga abantu bo, they can't believe. They keep disbelieving while associating with you. Ndowooza ndida n'ekisomesa ate kati ekya dangerous persons ndi kimikisinga ne law of association. Okitegedde. Kubanga abantu bo togenda kubeera bulungi kubasinga. Bakulireetinga n'abantu bohanginga nabo. Beerwisa mu bufunze. Kikwetaagisa okuba n'amagezi okusobola okunyweza ekifo kyo. You need wisdom to deal with these people so that you can retain your position and benefit in your efforts. Era struggle y'amaanyi. Olwaleero ndowooza kankuoneko katono. Budde buziruseeko. Kankuoneko katono ku second group. Eriyo njikubuulire njagala ogimatire. Babeera naawe, bahanginga out naawe, naye tebakumatira. Waliwo abatakumatira nga baakuvaako, tonoonya, ojja kwenoonyezayo leke. Waliwo abatakumatira nga bakubeerako era oluusi ebikulumya omutima
nti buli kye babeera bawuliddewo bakizimbirako ne bagenda bakyogereyo n'owulira ng'omutima gukuluma nga oli ayogedde kirabika kyayogedde kiriko akakwate naye akakwate akakiriko si gwe wakyogedde n'obuuza ni yakyogedde nga booli nabo tolaba nga waliwo yakyogedde naye nga beebo abaakulemerako naye nga tebakumatira. They hang out with you, they don't believe in you. Abantu abo babi be bakuviriddeko okukaaba mu mbeera eno. Singa oli wabejjako dda, singa oli wala. Dangerous persons be tubeera nabo mu bulamu. Ewaffe Masaka bagamba nti owoolugambo alaba ekimutta kuwaayiriza. Owoolugambo alaba ekimutta kuwaayiriza. So weewala okubeera n'abantu abakufuula source ey'ebintu ebigenda okunyigiriza. Group tukangimentioningeko katono naye nabo batambula naawe. They walk with you but they have issues when God begins to use you. Or they walk with you but they have issues when you begin to prosper. Group ey'okubiri ogiwulidde? Si be bali abatakumatira, bano balinga abamativu naye ate bw'otandika okukulaakulana nga bafuna ebizibu, bafuna emitawaana. They walk with you but they have issues when God begins to use you. They are not happy when things of great value are given to you. In short, they become jealous of your success. When elevation comes, they will say, we are poor at our place. And that people who are struggling financially have not been helped. But like, for you are getting on well. Abantu okimanyi nti oluusi olina ekiteete ekyo oyagala okweyiwamu naawe osanyukira entuuyo zo. Olina essuuti gy'oyagala okweyiwamu naawe osanyukira entuuyo zo. Olina emmotoka gye wandyagadde okugula. Olina ennyumba gye wandyagadde okuzimba. Katonda nga obudde kye bunkola. Naye ate otya abantu. Kati otutegereganye. Kyekigurupu kiri ekirina issues with you. Bw'obanga abasingako, bw'obanga alina ky'ogenda okukola, bw'obanga agenda mu maaso nga bagolokose dda era nga batandise dda okuseekinga for sympathy, nga batandika okuviewinga, nga batandika okukebera Mukama byakkoledde, nga balaba engeri gy'otali fair. Tewandiyambadde suuti ya ssente ezo, tewandibadde ng'ozimba ennyumba bw'etyo, tewandibadde ng'ovuga emmotoka bw'etyo. Naye nga abooluganda byonna bye tulina bya wano. Nabagamba buli ekinaakusiba wano tobuuzanga Katonda mugulu nti emmotoka yange eriwa, nnyumba yange eriwa. Munzikirize neewoleyo kadakiika mbasomereko wano abantu abafaanagana bwe batyo. Mu Yokaana mwenkyali, Yokaana essula y'e12. Uliriza John chapter 12. Awo bwe zaali ngazi sigaddeyo ennaku 6 okutuuka ku Kuyitako. Nsoma Yokaana essula ya 12. Awo bwe zaali nga zisigadde ennaku 6 okutuuka ku Kuyitako, Yesu n'ajja e Besaniya eyali Laazaalo. Yesu gwe yazuukiza mu bafu. Awo ne bamufumbirayo emmere ey'ekyeggulo, n'emaliza n'aweereza. Naye Laazaalo, wulira, naye Laazaalo n'aba omu ku abo abaali batudde ku mmere, abaali batudde naye ku mmere. Awo Maliyamu n'addira laatiri ey'amafuta ag'omugavu ag'omuwendo omungi ennyo, n'agasiiga ku bigere bya Yesu, n'ataganya bigere bye, wulira, n'ataanya ebigere bye n'enviiri ze. Ennyumba n'ejjula akaloosa ak'amafuta. Ntuuse ku kinyusi ky'aba dangerous persons kati. Naye Yuda Iskariyoti, Yokaana 12:4,
naye Yuda Isukariyoti omu ku bayigirizwa be n'afuna issue. Yeno group ey'okubiri, they have issues. Babeera naawe naye nga balina issues. They walk with you, but they have issues when good things begin to happen to you. Ne Yuda Iskariyoti omu ku bayigirizwa be agenda okumulyamu olukwe n'agamba nti kiki bulira ebiteeso byabwe abamu naawe neighbor asobola okuba nga y'omu ku bano. Kiki ekirobedde okutunda amafuta gano okugajjamu eddinaali 300 okugabira abaavu? Naye Bayibuli emukwotinga Yokaana 12:6 kale eyogera bw'atyo si lwa kujjukira baavu naye kubanga yali mubbi. This is capital B. Naye kubanga yali mubbi. Abambi baleeta idea nga bazisabise nga bw'olaba Yesu atugamba nti atusindika mu misege egyambadde amaliba g'endiga. Baleeta charity nga bazisabise, baleeta orphanages nga bazisabise, bakola fellowships nga bazisabise, bakola ebintu bingi kyova toyina kumalanga gayingira mu kintu kubanga tomanyi kye basabiseemu. Okitegedde? Kubanga yali mubbi. Yeyayambaliranga ensawo n'atwalangamu bye baateekangamu. Awo Yesu n'agamba nti mumuleke agaterekera olunaku olw'okuziikibwa kwange kubanga abaavu be muli nabo ennaku zonna naye nze temuli nange ennaku zonna. Olunyiri olwo lumaakinge Yokaana 12:8 kubanga abaavu be muli nabo ennaku zonna naye nze temuli nange ennaku zonna. Akatundu ako akasooka kenjagadde ennyo kubanga abaavu be muli nabo ennaku zonna. Bw'ogaana okuwulira obwavu tebukuvaako, bw'oba n'omutima omubi obwavu tebukuvaako, bw'obeera omu ku ba dangerous persons enkomerero y'ebeera mbi. Era enkomerero y'omusajja ono Yuda Iskariyoti yali mbi. Bye yali ayaayaanira ebyensi yabifuna naye n'amaliriza nga yeetuze. Okugenda kwe mu Geyeena n'omusamiza akwogerako nti oyo agenda mu Geyeena wadde oli aga nti wadde naye akyasamira naye ate oli yagenda dda mu Geyeena. N'olwekyo nsaba nga tukola okusomesa kuno mu misingi ng'onoonya engeri gye wajjako abantu ababi. Nange nzijukidde akagero kali ke twageranga enkoni mu primary nga tukyasome Masaka. Akali kagamba nti omulubaale n'alagula Wakayima nti ndagula abali wansi nga n'abali waggulumuulira. Wakayima bw'agenda manyi okola bati ne bwati Wango ng'amukwata naye nga ne Wango gy'ali mu kibanye eyo. So bombi bwe bali gwe balagula ne gwe balagulako. Kati njogera n'abantu nga olina okwejjako abantu abo omuzudde emirundi 3 takwagaliza. Bw'alaba enviiri zo tabula kyazirondako olimana wayonoonye ssente. Abo bambula n'emirambo bajambulamu engoye. Engoye ennungi tebaagala ziteeka ku mirambo nga abakoze emirambo be baali beegulira engoye ezo. These dangerous persons njagala okugamba beekutuleko bwe tuva mu kintu kino awaddako basobola okunyumira naye ate njogera naawe ng'era njogera n'abo abalina karakita eziri dangerous eri bannaabwe nti enkomerero yo ejja kuba mbi. Kyuka wenenye longooka. Aloziasi Bugingo gegange kanziruke ab'amawulire mubalabye nga batutabukidde batuli bubi baagala kusoma mulio ku Salt TV, Salt FM programs zayo nazo zitandise. Nolwekyo nze kankomaawo emisingi gy'olwaliro girowoozeeko. Olwaliro to introduce second character of a dangerous person. Oli yasoose abeera naawe nga takumatira. Ono ali naawe ayagala mubeere ku level emu tayagala omusukkeko. Bw'otandika okweyongerayo afuna issues. Kebera tiimu yo. Mukama bakuume. Soul Television.